Gwakuna leo tujja kutunuulira ogwokutaano ku mirimu senga oba ogikoze Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwa ebyonoono byo nga bw'atunnyonnyola ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omulimu ogwokutaano gwe tugenda okutunuulira muwafaqat ta'minul malaa'ika fi ssalaah, ensonga eyokwasaganya okuminisa kwo n'okuminisa kwa bamalayika mu swala. Senga amiina y'omuntu ono asaala omugoberezi wa imaamu, okuminisa kwo kukwatagana n'okuminisa kwa bamalayika ba Allah subhanahu wa ta'ala mu swala. Allah butereevu akusonyiwa ahagamu ku mazambi go. Kino nno kitegeeza ki? Kitegeeza nti omuntu yenna asaalira emabega wa imaamu oteekeddwa okuba omuntu omwegendereza ennyo, oleme kubanga okulembera imaamu wo oba okubanga oyawukana ku imaamu wo. Ebintu bya mirundi ebiri, okukulembera imaamu oba okumwawukanako. Imaamu ali ku bibye naawe oli ku bibyo. Oba okubanga weefudde imaamu eyandibadde agoberera ate imaamu ye naabanga yagobererwa ebikolwa byo. Ekyo nno tukiraba nnyo ebiseera bingi mubamu ku bagoberezi aba bagoberedde imaamu naye nga eyeba nsobi y'amaanyi ku muntu yenna asaala, okubanga ekifo ky'okuba nti oli mugoberezi wa imaamu ate imaamu n'afuuka omugoberezi wo. Amakulu nti gwe osooka imaamu ku buli kintu kyonna, ku buli kiyungo, gwe musaale mu kubanga okulembera imaamu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti idha ammana al-imamu fa'amminu, bwabanga aminisizza imaamu muminise, bwabanga aminisizza imaamu nammwe muminise. Fa'innahu man wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaa'ika, mazimoyo yenna okuminisa kw'oyo gwe kuba kukwataganye n'okwa bamalayika, okuminisa kusinga kuba kukwataganye n'okwa bamalayika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah kusonyiwa ebyo biwakulembeza mu mazambi go. Allah kusonyiwa biwakulembeza mu mazambi go. Just amina yo okubanga ekwataganye n'abamalayika ba Allah subhanahu wa ta'ala. Yebuti Allah subhanahu wa ta'ala bw'atakusonyiwa nga abaminisizza beebo betukakasa obulungi nti la yasuna Allah ma amarahu, tebajeemera Allah kyonna kyaba abalagidde, wayafaluuna ma yumaruun, bassa butereevu mu nkola ebyo biba bibalagiddwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kiti omusaaza omulungi, bw'oba ogenda mu swala okusaala esswala, kakasa nti amiina yo ekwatagana n'eyabamalayika. Ye tugenda kutegeera bwe mba njagadde okuminisa kwange kukwatagana n'abamalayika nina kukola ki. Ekyo insha allahu ta'ala tugenda kubanga tukikunnyonnyola. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba hadithi endala, إذا قال الإمام غير المطلوب عليهم ولا الضالين, سينغا إمام أقام أنت غير المطلوب عليهم ولا الضالين, فقولوا آمين, أبانغا بساز مدين مؤمن سمغا أنت آمين, فإنه من وافق قوله قول الملائكة, olw'ensonga nti oyenna ekigambo kye nga kikwataganye n'ekigambo ky'abamalayika
ghufira lahu ma taqadda min dhanbi, osonyibwa ebyakulembera mu byonoono byo, ebyakulembera mu mazambi go. Bwatu bwatugambye Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bwe kityo nti tube bagezi mu kusinza Allah nga tuli mu swala, nga gwe oba oli mu swala, ebirowoozo byo bissa ku ebyo ebintu ebikufuula okubanga Allah tabaraka wa ta'ala akusonyiwa, tuzze tunoolya bingi ebitusonyisa Allah nga tuli mu swala. Bw'okola kino Allah akusonyiwa amazambi, bw'okola kino mu swala Allah akusonyiwa amazambi, bw'okola kino Allah akusonyiwa amazambi. Kati guno omulimu gwa kutaano kwegyo emirimu gye tuzze tunoolira. Era ky'ova olaba nti abamanyi baffe abalungi baakinoganye ne bagamba nti omuntu yenna amiina yo bwebanga ekwataganye n'amiina y'abamalayika, Allah subhanahu wata'ala akusonyiwa amazambi go. Naye ekyo kijja kibaawo ddi? Singa amiina yo ekwatagana ne ya imaamu, imaamu w'abaatusaaza bwatuuka ku aya eyo nti ghairi lmaghdubi alaihim waladdaliin, agamba nti amiin. Imaamu wagambira nti watandikiroga nti amiin, naffe wetuteekeddwa okuleetera amiina yaffe. Amakulu nti amiina yaffe bwe yeegatta ne ya imaamu, butereevu amiina yaffe eba yeegasse ne bamalayika ba Allah subhanahu wata'ala. Era imaamu nawo rahimahullah yali asharaha oba nnyonnyola ekitabo kiyitibwa Muslim, ekitabo kye Muslim, yagamba nti yambagi an yakuna ta'mina almamum maa ta'mini limam, nti kigwanidde okubanga okumiinisa kwa omugoberezi kukwatagana n'okumiinisa kwa imaamu, la qablahu wala ba'da. Toteekeddwa kukulembera imaamu obaggwa okuleeta amiina y'oluvannyuma lwa imaamu. Era n'atugamba nti wayusannu lil imaami wal munfarid, kiri mu sunna eri imaamu noona asadde yekka, aljahru bitta'miin, okubanga oyatula okumiinisa ku muswala. Wakadha lil ma'muum, na bwe kityo omuntu ono ali ma'muumu omugoberezi, ala almadhhabi sahih, kusinziira ku kigambo kya madhhabu ga Shafi'i, bakugamba nti naawe oteekeddwa okubanga oyatula amiina yo nebanga eyatujulira. Era n'atugamba imaamu nawo rahimahullah nti waman wafaqa qawluhu qawla almalaika waman wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika, amakulu gaakyo tiwafaqahum fi waqti ta'min, mukwataganye ne bamalayika mukaseera k'okumiinisa nebanga mukwataganye nabo. Nekitegeeza nti omuntu yenna bw'abanga ali mu swala, bw'oba oyagala Allah akusonyiwe ebyonoono byo, akatundu ako katunuulire nnyo, okeetegereze nnyo mu swala ng'osaala eswala. Kino nno kitegeeza ki? Kitegeeza nti omuntu yenna asaala eswala wandibadde omalirira n'ogamba nti la asbiqu limaamu biqawli amin, sigenda kuddamu kukulembera imaamu na kigambo amin, bal antadhiruhu hatta yunhi, nina kumulindirira paka lwaba nti amaliriza nti wala dhalin fa aqulu biqawlihi amin, nemba nga njogera naye n'ekigambo kya amin. Era buli lw'oba ng'osaala salaatu ljamaa, akhi lmuslim, buli lw'oba ng'osaala salaatu ljamaa, tunuulira nnyo akadde ako, tunuulira nnyo akaseera ako, imaamu waaleetera amiina ye, muli mu mutima gw'okisseemu nti ekigambo kino kye ŋŋenda okwogera kigenda kunsonyiisa ma taqaddama min dhanbi, kigenda kunsonyiisa
gagamu kumazambi genkulembeza. Just kugera chigambe echo chokka ngoli musala osala ne imam Allah subhanahu wa ta'ala nabanga kusonywa ma taqaddama min dhanbik. Na bwechi omugana wango mulungi omusaze, bobanga osala ne imam tubenga twegendereza akaseera ako insha Allah ta'ala. Omuni